Nyambuka, mba nyambuka wendi. Nengere moto kam distance. Ngeyaka matana ngeri wala. Nga 13 omwezi gwe tukubye emabega. Eric Mwesigwa agambibwa nti yali abuzibwawo okumala ebbanga kyaddaaki yazuuka. Era ng'ali ku kitebe kya Nuupu yategeeza eggwanga nga bwe yatulugunyizibwa byansusa abantu abasuubira okubeera bannamagye era ne bamuyisaako n'enjoco bbiri mu kifuba. Talikokunguza gwe mu NUP oba mu Freedom Border okola ngani mwena mu planning ne president wamwe chagulaji omuyayi mu planninga biki abantu oluvannyuma baguddemu ekyekanga eggulo Mwesigwa bwe yabadde mbu ya ku kitebe ky'amagye n'ategeeza nga bwe yakikolola okusikirizibwa n'ensimbi obukadde 5 ezamusuubizibwa era n'abisambajja nti yatulugunyizibwa bannamagye wabula banne abannoopu bennyini be baakimukola kyokka ne batamuwa wadde 10 nga stone ne yantusibwako yali mpange sigamba nti yali yaddala nti obaaba gavumenti yantusaako bino so nzize mu mawulire okwagala otereeza ekintu kino because nga NUP yalina byensuubiza okumpa byetasobola tuukiriza okusinziira ku munnamateeka omukukutivu Kansa Robert Lutalo mwennyamivu ku nsonga bwe zikwatibwamu mu mateeka wabula n'agattako nti ekyo Mwesigwa kye yakoze kimenya mateeka mu ngeri emu oba endala era enjuyi zombi zonna zisobola omuggulako emisango Mwesigwa bw'oba avaayo n'otuula ne banno mu Nuupu ne mukiriziganya ne mutukwata paasi ne muteeka oba amasannyalaze oba mmanda n'otekawo ekifuba kyo n'ogamba ntekaako ekimwano ne bakiteekawo n'ojjawo n'ogamba ekirala mukiteekawo ne kibakiteekawo kati ate n'ovaayo twagala twakikola olwokuba twali twagala kuvumaganya gavumenti gwe mumenyi w'amateeka nambe mu gwe Mwesigwa Mwesigwa okubanga asse mbigambo naye rumu olulimi atankana olumire teruteredde bannakibiina ba Nuupu ebanjokya gavumenti eyanjokya kaakati omu ku bano Mwesigwa baalumba basobola okuvaayo bo bennyini ne bamugulako emisango gy'okubalebula Mwesigwa yolekedde okusibwa ekibonerezo okusibwa emyaka egisukka mu 5 mu kkomera ono ategeezezza nti singa ebitongole ebyebyokwerinda binaabeera bimaze okunoonyereza omusango ne gukka ekibiina kya Nuupu mu V boolekedde olusozi gambalagala kuba ekibonerezo ekiweebwa atulugunyiza omuntu mu mbeera eyo kibeera kikakali omusango gw'okutulugunya omuntu osiwa mayisa actually osiwa mayisa I beg to make that collection okutulugunya omuntu kyetuyita aggravated torture ono awadde ekibiina kya National Unity Platform amagezi singa kibeera kitanuddwa mu mbeera Eric Mwesigwa gye yakitaddemu nawe we balina okutandikira essaawa zino basobole okwerinda singa kinaazuulibwa nti Mwesigwa asala bigambo ku Nuupu agiwaayiriza ovuna amagezi gempa Nuupu kugulako Mwesigwa misango mugulako misango gyakalebule kuteeka lyerimu lyetwogedde erya 179 18 mu penal code wadde ng'ensonga zonna zino zesigama mu kutyoboola kitiibwa ky'ebitongole ebitambulirwako ensonga mu ggwanga ng'ekyebyokwerinda ono ategeezezza nti singa abeera awaabiddwa tasaanye kuwozesebwa mu kkooti nkakali kuba omusango gwe Sigwa naggomola kkooti y'amagye eyinza obutaba na buyinza kuwozesa Mwesigwa singa abantu Nuupu baba muguddeko emisango kubanga abantu ebiseera ebisinga kkooti y'amagye bewozesa bebaba basangiddwa n'ebintu by'amagye military wear government property military wear tugeze engatto z'amagye byambalo by'amagye mundu masasi abo bebatwalibwa bebawusibwa mu kkooti z'amagye ne bano abantu abembeereza fe abantu aba bulijjo abakwadde musango gwa kufumita gundi kisooku bagundi kati onyayokeza ono paasi omusango emirala egyakulebula ezo abantu bawusibwa mu kkooti neza bulijjo either chief magistrate nejebuli eno ensonga eno ekyabuzaabuza bannayuganda kuba amateeka gonna agagobererwa mu kuvunaana gakolera ku bujulizi Mwesigwa bw'agamba nti talinawo wadde bino byonna bisigala bitambulira ku nsonga yakulebula yokka kuba okumutulugunya yeewaayo yekka nga tewali amukasa okusinziira ku bye yategeeza ekitongole ky'amagye ku kitundu kye kyonna eky'omubiri gw'omuntu oyo n'obwongo ng'ate omuntu oyo takkiriza teyeyagalidde kakati ekibuzo kye kyalekayo amina etteeka lyekyaleko lye kitannyonnyola nti ate omuntu oba aba yeyagalidde
Ibrahim Sebunya, Delta TV Amasukurum. Your job is to receive what you have been given. And